okulonda gye kuli era mbadde negeyageyamu ne bakandidati bannange tutuuka tutya waliwo embeera gye baali balowooza nti esobola okuyimiriza naye twatunula ntutunula mu credentials nga tulaba tewali asobola okuyimiriza okuggyako police board naye ate minisita wa jenda Betty Amongi yavuddeyo n'agamba okulonda kuno kuyimirizibwe mu bwangu ddala minisita akikola lwa butamanya nti ffe twegatta ng'abayimbi twekolamu structure tewali yatuyambako era nga bizinensi yaffe webaddewo mu covid wonna tubadde twerabirira teri abadde atuyambako so ffe twalowooza ndowooza tulina kuba na structure yaffe tusobola okuwulirizibwa tubali tutereeza structure mpozi nga tebaagala bantu bakolagana kubanga ffe tubali tulowooza nti abayimbi basazeewo boogeze eddoboozi ki limu era abayimbi abasinga enkyo gya bbala banga bazze mu kulonda tugenda kubeerawo tugenda kulonda era tusuubira nti kujja kuggwa bulungi abantu abamu batandisa obuzaabuzibwa muli anda jenda minisita ono akulira jenda tuwulira biwulire otherwise tulwala tufa nga bwe gambe tubaddewo mu covid abatwala artist asuula yo akabega n'amanya ekigenda mu maaso tuliwo ku lwaffe tusazeewo twekuŋŋaanye era we tulwala ebiseera ebisinga mu gurupu mwennyini omwo mu whatsapp gurupu mobilizingira bannaffe okusondera bannaffe so tuliwo ku lwaffe omulabi ayinza okwebuuza ye minisita ono Betty Amongi yekingisa haa mumanyi oba gwasolwemusoso muwulira gwe olaba ayimiriza akalulu nga tayogeddeko na pulezidenti w'abayimbi nze ndi pulezidenti w'abayimbi gwe tambula obabuuza omuyimbi sekinoomu kitegeeza nti ye yazze nga dikiteeta mukaki mu kalulu yatunudde tunudde n'alaba mu buyinza bwayinaayinawaawo ng'obuyimiriza kano bwo weebuli naye ffe tugamba yakikoze mu bukyamu era tukivumirira era tusaba ekitiibwa kye kyayina akikuumire waali aleme kutambala nnyo bintu byaffe ffe ng'abayimbi tulina ebizibu byaffe batusiriikiridde tetwagala nnyo asindiikirize kulaba ku maanyi g'abaki g'abayimbi kuno omulundi gulinga gwakusatu nga kalu kayibwa nsinga ne guno kaba kayiribwa kingisaa todda nkawo n'ogamba nayenze bino bintamye kambivemu baagala bitutamya kubanga abantu tebaagala nnyo bantu bali wamu naye nze nkubiriza abayimbi bannange tusitukiremu tugende tulonde obukulembeze bwaffe ate tutandike okudimandinga obukulembeze bwaffe bwe bulina okukola tulwanire unity tubeere nga tuli wamu transparency ffe ffennyini tulina ebintu bingi nnyonyonyo bye twetaaga okuyambibwamu ng'abantu ne bannamateeka okwongera otubangulabangulamu ng'abayimbi ffe abamu tetumanyi na industry tulina gifunamu tutya okulaba nga buli kkona tugitaakinzeemu tulwana nnyo okulaba nga tubeezawo enfuna yaffe ova eno nga bakusuubira eno abamu ne batuuka n'okukubira nti naye onajja eno nga tukuwulira gindi so tulwana nnyo tukole emikutu ng'osobofuna ne wespaci nga n'okalikuletinga bulungi bizinensi yo kukimu minisa kyeyeekwasa okulonda kuno kugalwewo kwe kuli ekintu ky'okubanga abayimbi abantu mubafuddeeko naddala abeewala saha baasi zaakomawa nsuubira abantu bagenda kuyingira enkya nga we nkugambye abantu bange abejjinja bajja abembala emakateni abayina abantu bange bajja enkya kalulu gyekali togamba zaakomawa ng'agamba nti waliwo ekyayimiridde buli kintu kikyali mu layini naye minisita alina okusooka neyasituka amanye nti abayimbi bali bubi minisita alina okuwandika ebbaluwa eyo nnyini gyeyawandikidde police board abantu nga abatelecom companies abagambe bakozesa content waffe tebogera naffe minisita yennyini alina okusituka ajje ayogereko ne abantu abalina music waffe ku mikutu egy'enjawulo alina okubawandikira nabo ebbaluwa minisita alina okuteeka obunkenke kuki ku paliamenti eyiseewo mangu polisi yaffe eteeka lyaffe erya copyright otherwise tajja kusituka kuyimiriza buyimiriza nteekateeka yaffe ey'okwekuŋŋaanya tubeeko be tudimandinga olw'okuba ye ndowooza ajja tulowoozesa nti alabika alya ne bali ate nga ffe tulowooza nti bali baleka balya bokka adde ebbali tubajjewo alabe structure bwetambuza obulungi emirimu gyayo ya singa bukeera ku makya nga minisita naye alemeddeko agamba akaluko ntikagenda kubeerawo ne mukeera nga national theatre yonna bagizinzeeko baganya omuyimbi n'omu okuyingira gwe nga kingisa huzaako ki tetwagala musabira saala mbi ffe abamu tusaba esaala mbi era tetusuubira nti anaasukkawaawo awo wennyini waliwo ebitambudde emabegakawo social media
kugwe waliwo omwana Alan Hendrick Sari yavuddeyo nakuba mulimba lwa Zahayo n'alukuba mu matayo ani Alan Hendrick Sari mutabani wa bebecool simumanyi bambi kabaka waulinde kuliba lwaita matayo siruulilanga konalu singo omuntu averi nakuba mu ngoma yo yennyini che oba amateka gagamba kimu kuyimba eyo mu ngoma yo yennyini nyini ngagizeemu nakyusa bigambo abaje egombye era abafani wange ndoza nambe Alan Hendrick Sari sinamuulirako sinaluulirako luyimba ki matayo sinaluulira nja kutwala obudde ndunoonyeeko omanyi abantu abamubogera ludija ayinza oba baddampaana mu ludija saga nnyo genda walabe sinnawulira emabegaka waveyo noposti nga nogamba Moses coming soon Moses kayimba oba wai nina emiyamwa gyange gyennyimbako ennaku zino nina akayimba akapya bagayita Moses nina zakayo party tu nina remix funtula na programu yange ngazinyawo era abafani bange mwesunge music yaddako agira kuba mu butambi episode ebintu kati mbikola nga bino okubeera legend kinze ba legend manyi bachaga bakamiri ba bobi wajari bebecool osi legend si mwegomba ngako kintu kyonna